Alright, ngawe magambi embozi tubana nyinji nyinji nyonga bwengambi the stories are so many but tubayo ne one big story je tuba tugenda maso na yo okubanga tukola chi tutambulirako twaulide week ewedde electoral commission yavude ne gamba nti okulonda kwa 2021 presidential then nebi gundi ne bodies ezisigadde kugenda kubanga campaigns tuzikuba virtually oba through social media, through radios, TV. Wabula twagala okupoza, twagala teka ekibuzo olunaku olwaleero. Nga tubuuza ekintu kino kigenda tambula kitya. Yo muntu ali ku street omuntu wa wansi ye akirowooza kochi. Sagala genda nyonyo mu bingi abantu bakitegedde omulamwa gwaffe bagutegedde bulungi nnyo. Njagala ntandike n'omwami ali wano tulabe omulamwa guno gwo asobola gwogera kochi. Alowooza ekyabakulembeza okuwira campaign ku TV oba ku radio oba ku social media kinaakola kinaayitamu kambuze ku mwami ali wano kyebaliko ssebo kale ssebo nawe gyebali amanya go ssebo Fred Kasozi mwami Fred Kasozi omulamu oguwulidde bulungi ngezezaako okuwulira muli olowooza Electoral Commission oba omukulu bya mukama kyeyataddewo nti abakulembeze bagenda kubira campaign ku ma TV social media kinaakola eyo ndowooza ye naye nze ndowooza eyange tekisobola kukola olw'ensonga emu oba bbiri nze tosobola kuŋŋamba nti omuntu agenda kukolera ku gundi kati kansooka nkubuuze ekyalo gye bakuzaala waliyo amasannyalaze Ewango obuguza iye. Ah ewuo. Oba bakuzala mu kibuga. Gwoyinza okubeera wa mukisango oli wa mu kibuga. Aka tugereze ku mwami bya mukama yenyine. Bya mukama. Kubanga ozavira dare eri kabale simanyi oba waliyo. Eye wabwe mangi. Mangi. Naye waliwo nakapiripiri kabongo. Ne wafe kya namukaka. Kati eyo teri masanyalaze. TV mugenda ziteka mu nkwawa. Mulyoke muzirabireko oba. Babu se sinze. Waliwo omuntu go. No ngama nje omuntu guka abayina esimu. Abayina amasimu. Ebyo na nze ndaba. Biringa bya kulimba bulimbi kubanga olw'ensonga. Kampala yokka yakulemo gabira akawunga. Kakati Uganda yonna ogigabira TV. Ogigabira amasimu. Ogigabira radios. Awo nze obo nimba. Nze mundowooza yange. Bya mukama kye yalowoozezza kubanga sijja gamba nti yenkola kye yalowoozezza temuli mulamwa temuli gwolowooza mu kaseera kano ke tulimu aka covid kyandibadde kitya nze ndowooza bajja kunsonyiwa Uganda tekomye leero era tegenda kukoma nkya
Bwate basobola kuteka teka bantu kubabulira besimbye wonkola je bayenda kola nga siya TV. Babireke. Ketulonda. Ateka kati ogenda kulonda otya. Kansoke mbuze kibuzo. Kibuze. Mukulonda? Akalubana akakuletera wakane bakuletera aka box no kateka mu bogenda mu line. Ebe bami bamka ya job biogera we bale nyowe bale nyo mukuru kigozi bwato bwatugambye era Mr. Mwami yamuka mechibuzo chisigadde uwo. So katuongeranga tubuza ku bantu banji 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 tulabe bo bakirowoza kochi ensonga ezo. Njaganyana ku ntambula e bantu wanji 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 okulabanga twogera n'abantu abawerako kweze zimuze zigenze maso ye story ya mwamwezi za story ya galaxy zina waziziza abantu watatuzi kubamu hivi kubagamba anti ata wazizi siza dala sindi avudeyo fikufa meika avudeyo that is also one story na inga tetuogela kweyo story endala te ere bademu wiki tuinamu story story yani ya ujisoro kuleta nienga ngawe mbade kugambia nti zinawa zibata nizozi kwa mwe bituli binji kanzileo ku story ya feje tuino kubanga tuogera ku tuwebuza ekibuzo chochi chari uo abantu banji bivogede abamba gamba zigende maso abamba gamba zibeko tulina kasera kakweko na ye kana gwari kudi kambuzeo kambuneko kumwami wanafina kasori ye ate atugambe embere eno ajiraba atia ye bale ko sebo amanya ga sebo kandu alelyo tulaba campaign batade wo nti tugenda kuba campaign nga campaign tugera ku radio TV na chi ejindo cho kirowoza ko ah nakuruwange sebo na byabufuze na yenga ngama nti tokisha kwa kubanga embere kaje tujambulira mu Ne tabachi na makanisa gona ko kwa TV. Nende nani roho zanti egundi campaign zote gene maso kadi kuwe kadi na maso ne campaign kulo kuna mabudi jo kuwa mukarwa de kano unagenda onda ati rwaji ne de rote tutu kambuze ko kuwana pesa I'm good. Let me talk about the campaigns. Yeah, I'm okay. Really? On social media? Then how will it be during the voting? What do you think? I don't know. You don't know. Okay, mami. Hey, Nayendo za okay, let's go for a short break together kubanga. Wandia
Oyagadde okumanya kiroto kyeki? London Media Academy ekuwadde omukisa eri gwe alina ekirooto ekyokukolako ku radio ne TV. Okusoma mawulire nga ky'osoma ky'okwatako. Wamala sinya y'okunoba ey'omukaaga, tuyina diploma ne certificate mu journalism and mass communication, video production and filmmaking, graphics designing, 3D animation, web designing, marketing, public relations. N'amasomo amalala mangi, tuyina studio ez'omulembe. Eza Radio Net TV basomesa bakugu abali mawulire London Media Academy tuline nkolagana ne Islamic Core University jangwe wandise mu lusoma luno abana 10 abasoka bakusairwa kibitundu 3 ku buli 10 oyina gyosomera naye nga tufuna practicals jangu tukuyambe tusangibwa Old Kampala opposite St. Matthew Mulumba Church esimu 0755 14 53 0755 14 53 London Media Academy. Fashion Nova, Acrobat, Fashion Nova. Eyes on the beat.